N'ab'ebibiina ebirala n'ab'eddiini endala n'ab'amawanga amalala. Ssebo Mwami Rubongoya, oli wa ddembe okujja wano, kuba Kabaka si wa Baganda, Kabaka wa Buganda, kubanga Buganda ggwanga, kye bayita nation mu Lungereza, eririmu abantu bangi okuva edda nno, tebitandise wano kaakati. N'olwekyo buli amanyi nti Kabaka ye kitaffe alina eddembe okujja wano, tewali gwe tusibira bweru. Era temunyiiga bwe munalaba aba NRM nga bazze wano. Nagenda ne ŋŋamba abantu bajja mu nkuuka nti Kabaka yazaala NUP, aba NUP ne basaakaanya nti Kabaka yazaala NRM, nti aa, nti Kabaka yazaala DP, nti aa. Gwe wammwe kitaawo yakuzaalayo omu, era gwe nga bwe babazaala mwenna mufaanana. Osanga omuwanvu, n'osanga omumpi, n'osanga omumyufu nga Honorable Nambooze, n'osanga eyaddugala kagongolo nga Honorable Sekabira kojjange, ndowooza oli wangabi, naye nga mwenna kitammwe n'ennyammwe be bamu. Kati Kabaka bw'atyo bw'ali. Twabadde n'Abasiraamu wano, Kabaka n'abasiibulula. Ate luli twali n'Abakristu ne tuyimba ennyimba z'amazaalibwa. Omuzadde bw'atyo bw'abeera. Awo nno mulina eddembe okujja wano ne mwegazaanyizaawo. Ne Honorable Kyagulanyi alina eddembe okujja ne yeegazaanyiza wano. Bwe kiri.